okulakulana kwe Makkah si kwa ngundo na bizimbe biri bifo biri hole bifo bitukuvu ekyo tulina okugenda nakyo era nga tulina okikakasa mu mutima kyogenda ku ttaka tukuvu ettaka Allah tabaraka wataala lye yalonda mu nsi yonna era wetwalira omukisa guno otegeeza bannange nti abamu ku balabe b'obusiraamu naffe kenyini batufuula abalabe b'eddiini yaffe ey'obusiraamu nga boogerera ensi ya Saudi Arabia mafuukuule naffe ne twegatta kubo kale n'ebika ebitambaala ne babika amagezi kale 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 ensi bwe ne bwe zibateeka mu nkwawa bali ku ntoli za gundi ba ensi togezanga n'ogikakkanya kubanga yetisa ennyumba ya Allah tabaraka wa taala akutokera birange tekakutandanga n'okkakkanya ebbanga eryo Allah lye yalonda nassaamu ennyumba ye yali asobola ogiteeka ewalala yali asobola ogiteeka Europe andiyani muganda yali asobola ogiteeka Latin America oba Chili oba Brazil neetuula ekyo ne mu Afrika eganawo Nigeria Uganda Zimbabwe neye bwe yatunuulira abantu bonna ne generation we zijja okuba ne centuries we zijja okutambulanga n'alonda abantu abo n'abafuula ba landlord bwogamba webira kwera eggwanga olirekerangamu akatiibwa nti Allah yali agala n'alironda n'alisamu ennyumba ye tenza agiteekamu basiru ffe kati saa zino tulabe abagezi ye nga yalonda bubi n'assaawo ennyumba yaawe wadde politics tebamutambulizanga gw'oyagala kubanga nabo bantu bakola ensobi bwogamba ogyongerera mafuukuule ogirekerangayo akatiibwa mulimu ennyumba ya Allah. Travel with us for the best Hajj and Umrah experience. Wedi Travel, your life-changing journey.